Yes, my beautiful people. Mwebale kusawa, mwebale kubanga mtu wakala. Tukumia wana tene, Climax as usual. Luno rutaro, tuwalu lavye. Oluvanyuma ruwa mama, okuba nga bamulekera omwana. Kino kitulaze nti mu kugenda mu kyalo, Jozi nite yagenda na mwana. Omwana bamulekera jajja, jajja che. Mama wa Douglas yasigaza omwana. Obofuna bulungi. Kino nno, oba kigenda kuleka wa Nahia. Nze nawe. Nahia aga okola temubitegeera. Wabula mama abimugobyemu. Big up to everyone. Gwe. Iza nawe alaba Climax. Kugambye katekewa musente wanafaba Ricky Graphics. Nkusawa kube kunamba yesimu eyo. Mokubanga owagira Ricky chiba chike njini njini kamwa kogera. Orobira. Big up to every my client. Mwena. Ma abiganye. Lwaki mama yandi badde abigaana alabira ddala tebirina mulamwa alabira ddala bintu byakumala budde mu kifo ky'okukola ebintu ebituzimba. Wano we tusingirira ddala okukola ensobi ne tumala obudde bwaffe ne tubussa ku bintu ebitatukwatako naye ng'ate oluusi tulina ebintu ebyo ebyandibadde bitukwatako ne tubimaliriza. Mama atuuse n'okugamba muwala we. Gwe kenyini nyini sente zikwata ozisavinge oziteleke okusinga okuzimalira mu lugambo ng'onoonya okubanga ombuulira. Naye yatekyamuyisiza bulungi. Kiki ekireetera omuntu obutayisibwa bulungi? Kyekyokuba nti ebintu abamuliraanye tebabirabanga ye bw'abiraba. Era Nahia we yavudde ewa nnyoko we oba ewa mama we yakwatiddewo ekkubo n'alumba birungi. Kiki lwaki alumba birungi ayagala omwana kumutwala ku DNA? Ladies and gentlemen, kulisiba mutwala ku DNA. Ani amutwala ku DNA? Ye muntu eyandibadde omutuufu oba nedda? Amwegayiridde nnyo n'amugamba omwana tumutwale ku DNA tusobolere ddala okumanya oba omwana waffe oba si waffe. Kubanga biko ye birungi akitinze ng'omuntu omukulu n'amugamba nedda naye era finally n'ebirungi akkiriza okubanga asaba y'omwana ono amutwale for DNA. Kati nno kino kijja kuddayo eri abasawo kikkirizibwa okugebera omwana nga bazadde be tebaliika abamuzaalira ddala oba tekisoboka. Kubanga otunuulira procedures waliwo emitendera gy'oyitamu doga endaga butonde. N'ekikazi kyattu ky'ebirungi bambi kyasigadde kinakuwafu. Kyabadde kyo kinakuwafu. Kikazi kyattu ky'ebirungi. Naye nno wanonsaba tufunewo eky'okuyiga. Nti ebiseera ebisinga don't judge a book by its cover. Oba okitegeera. Kati muganda ono ye teyamujajinga. Wabula yamulaga bulazi advantages zikirimu. Ne DC advantage oluyo muwala ne yeeronderako kiki kye yakyuziza okubanga atwalawa kye yakyuzinga oba okitegeera. So n'olwekyo nsaba tuleme kugwamu oba nsaba tusigale nga tukyali ku mulamwa gwe gumu ne kupeseemu tujja kutuuka gye tugenda. Ne mukazi wattu birungi amugamba ebintu by'ompulira bintamye. Owaluganda beerako odibe nafu okuyimirira n'osalawo n'ogamba nti kino nedda oba kino kibeere. Waliwo ebigambo ebimu ebiconfusing abantu ebiseera ebisinga naye byonna biri mu Climax alimu kubanga ateekebwateekebwa takyawezaayo na gundi naye kyonna kyonna kye kiri kirina okuggwa Climax ye oluva mu kufumbibwa. Kyetulaba tuli ku kijobi wali wonna. Nze kugambye subscribing, like, nga commenting, nga sharing. Ye Nahia bimukalidde ku mumwa. Muganda wa Nahia birungi yatuuzizza mama amubuuliremuuko biki ebyabadde ku mukolo gwe yagezeeko. Kino nno nakyo kirimu eky'okuyiga. Nahia birungi mama bonna akatiba akabakola keekamu kwosa ne Douglas kwosa ne yani ne Maxwell. Bano bonna ba Luganda tugenda kumanya wa gyebigwera oluvannyuma lw'okubanga tutandise okubanga tukitegeera nti oliomu waliye waka Monica wabeera yajja nakaveera
anyuma kubanga ati kalore na yenno ayinza butisola kubanga ajitika ruansonga waliwe ebintu ebimu mukazi watu ekimuma ekyokubanti bamuletedde luva ebananga atikala niya mugamenti luva bamuletedde ye abantu baba n'obujja bwe mutamanyi obo kitegeera kati birungi obujja bwalina bwaki mu mazima ddala kubanga bwe tuba tujjukira omusajja yamugamba genda mu maaso n'obulamu bwo ewange tokyalinayo kafo era sirina kye nkwagaza naye ate birungi okusinziira ku birungi atulaga nti tegujja kumala gaggwa kino nno kitegeeza ki wabula ne maama amugambye ebintu ebimu byesonyiwe naye birungi yandiba okubanga atandise okukkiririza mu nahiya nga bw'atugambye wabula birungi bw'aba akkiririza mu nahiya kino kitulekawa ttiimu byonoonese nkiddamu bw'abanga ne birungi akkiririza mu nahiya kiki kye tuzzaako kubanga olwo kaba kagenda ate kufuuka katuubagiro oba kijjubi nti kigenda kuba kiweza ani agenda okubeera mu kato gambe nti anabeera Josini nga ye aliwo okuba nti agolola ebizibu ye nyininyini bye yeeteereddewo nsaba tufunemu ekyokuyiga n'abakyala eyo abalinga Mandela abalinga Mirembe mu butuufu buli muntu yeetaagayo Mirembe nga bw'ataba muganda wo abeera mukwano gwo abeera nfa nfeewo nga kye tulaba wano mu butuufu waliwo ekiseera we kituuka nga you need someone naye ng'omuntu oyo you can't accept or you can't reach out unto him so ffe wano olwo tuba tugenda kubanga twawulamu naye nga bwe sijja kuba bagamba erinnya yenze Peter Rock ngenda kusaba subscribe ngo like ngo commenting omukozi wa Fred and Ladies and Gentlemen yatandise okyusa engoye characters entuufu zitandise okuba nga zivaayo oba okitegeera nkiddamu characters ezimu zitandise okuba nga zivaayo kyeki bwewosiganga oba nkyogereye ne mukitegedde ongungiriro otya livansi William ali kusigula kaana kabandi akabadde kanoonya akawogo mu butuufu ayagala kaleeta mu bintu ebiringa tebikakwatako I sign out for now kubanga omukozi wuyo ayambuka nange mbagaliza olunaku olulungi era mbasaba mwongere okusubscribinga n'okulikinga tujavanye ekintu tweyagalize nga nabalabe baagadde mubeere bulungi nze nno ngenda kubanga nkujjako engalo nga ngamatukane mukalamba bwe kanaaba kagize wali wonna naye nga kyamani nkwagala nnyo muzeyiniko mwenna mbaagala nnyo nga sisosodde mu Mandela mwenna bepo n'abawagizi bange ate nga leero amasalibwa nno gawerako ne mwanaffe omulala alina amatende alina ebintu ebyenjawulo agenda kuba nga akikwasaganya mpola mpola webale kuba nga ombeererawo era nze wano mbaagala obugambe nti musobe bulungi mweraba tusisinkane kukanaba kazeko. I sign out for now and I say stay blessed. Jah bless no man curse. Bye bye until again. Ani agenda okuwangula.